jako akawuwo. Ng'okugaba emmere kukyagenda mu maaso munisipali y'e Nansana abakulembeze okuva mu disitulikiti y'e Wakiso okuli minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Nasibuga Senninde, omubaka wa pulezidenti mu Wakiso Nnaalongoloozi Kirabira kw'ossa n'abakulembeze ab'enjawulo okuva mu munisipali eno bennyamivu ku butabanguko obususse mu maka ennaku zino. Minisita Senninde yategeeza ng'obutabanguko mu maka okweyongera mu kiseera kino wekisinze okuviira ddala ku bakyala obutamanyira kusiiba wakana baami baabwe. Obutabanguko mu maka buno twetaaga tubulwanyise naye tunaabulwanyisa tutya? Abakyala tugezeeko okubeera abakkakkamu eri abaami baffe ate n'abaami nabo bagezeeko okutegeera nti bakyala baabwe bwe bubirizi lwabwe era be bannaabwe bamaama b'abaana baabwe basobole okubeera nga bongera okukuuma omukwano. Akubiriza abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe naddala mu kaseera kano nga bali nabo bonna nga babakubiriza okusoma ebitabo byabwe naddala nga ne gavumenti yavuddeyo nebaako n'engeri gyewomya omutwe mu kaweefube w'okusoma kw'abayizi abali ewaka. Okusingira ddala njagala okukubiriza abazadde ekiseera kino nga tuli mu lockdown kitegeeza nti n'abaana baffe bali waka. Abazadde mbakubiriza okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abaana. Tuweereza amasomo abaana ge balina okusoma naye njagala okwegayirira abazadde bayambe abaana babakubiriza okubeera nga bawuliriza ku TV nga balaba ku TV nga bawuliriza ku radio awamu n'okubeera nga babayambako okubalambika mu ebyo ebintu bye tuweereza wansi abaana basobole okusoma. Wabula okugaba emmere we kutandise waliwo amaka agasangiddwa nga gabisse ekiddole n'ekigendererwa eky'okufuna ku kasukaali n'amata. Omwana tetulina nva bijanjalo bya nsigo omwana yentobye naye myezi 6 yekikunyu. Abafunye ku mmere eno basiimye nnyo gavumenti olw'okubadduukirira mu mbeera embi gye babaddemu. Nze ndi musanyufu nnyo okulaba kawunga kubanga mu butuufu omuntu abadde bubi era gavumenti mwebale nnyo tulowoozaako ng'abantu b'e Nansana neyanzanyi neyanzege naye batambule buli nju ku nju nga bagiwa akawunga tebasosolamu yadde n'akamu. Ate abalala basabye ababaka baabwe abakiikirira ssente ez'abaweebwa bazibongere wakiri bayongere ku buwunga kubanga obuleeteddwa tebugenda kubamala. Nolwekyo tusuubira nti emmere eyinza obutatuuka ku buli muntu. Nolwekyo tusaba netuse kusaba yenna abatwongera otuyamba obufuwa buyambi batuyambe ne ofisi ya Prime Minister etwale Nansana nga special case tulabe nga tusobola okutaasa omuntu wa Nansana. Abantu bangi nnyo jjukira Nansana ye habitant ya Kampala. Wadde biri bityo naye era waliwo abasigadde nga bakokkoloma nga baagala wakiri bafune ku sukaali awamu n'amagi be basiiba balabanga batonera pulezidenti. Kati essaawa zino tufunye yes tusiimye tosobola kuba bantu kiro za sukaali 120 olwaleero luno zigabe baani etegeza ataafune sukaali oyo olwo nalutalo. Bwe tuviiridde mu kifo kino ng'okugaba emmere kukyagenda mu maaso. Shafiru Mwesije yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Abantu gobadde bakuba abantu beekalakaasiza naye nga mubiraga bulungi nnyo bannange mwebale nnyo mwebalire ddala.